ebizinga 84 bebiri esese wabula nga 64 bebiriko abantu kyokka embeera y'ebyobulamu si nnungi mu bizinga bino nga n'akawuka aka mukenenya kigambibwa nti keeyongedde nnyo okwegiriisa mu bantu abawangaalira eno okunoonyereza ku bizinga bino kulaga nti abantu 9/7 ku buli 10 balina obulwadde bw'akafuba obuleetebwa akawuka aka mukenenya kino nga kiviira ddala ku bulwadde obwa siriimu obuweriisa enkuuli mu kizinga embeera eyo ereetedde okuba obulwadde bw'akafuba nga prevalence eri ku bitundu 6 ku buli 10 Bannakyewa nga bayambibwako kampuni ya Airtel bakozesezza tekinologiya ow'empenduzo ne banoonyereza ku ndwadde y'akafuba n'engeri gye bayinza okujjanjabamu obulwadde buno obutigomya abantu mu bizinga by'essese tuvuddeyo nga tukozeswa omutimbagano mu mbeera nti tukoze application gye bayita One Impact nga yo eriwo okuwa abalwadde b'akafuba wa ewali obujjanjabi obutuufu obw'akafuba basawo ki era n'amanyaga galimu application yeyo kituyambye kubanga ekisooka application tugitadde mu lulimi olw'ekinnansi application yaffe si ya luzungu eri mu lulimi luganda era eyanguira abantu baffe abali mu bizinga eby'essese okulaba nti bategeera ki ekiri operation engeri gy'etambulamu kampuni ya Airtel ku ntandikwa y'omwaka guno yassaawo campaign okusobozesa abavubuka abayiiya okugyetabamu n'ekigendererwa eky'okuyamba abantu okuvvuunuka ebizibu ebitali bimu Joseph Kayira ye yabadde omu ku bawanguzi b'enteekateeka eno eyatuumiddwa Uganda Needs More of You era ye yakola empenduzi eno ono yayiiya engeri abantu gye bayinza okufunamu obujjanjabi obw'amangu ku kirwadde kino eky'akafuba n'okufuna amawulire agakikwatako mu mbeera y'ekizinga nga tetulina ddwaliro lyonna mu kizinga kalangala ekolebwa ebizinga 84 nga 64 ku ebyo bye bibeeramu abantu naye tewali ddwaliro tulinayo obujjanjabi obusookerwako buweebwa betuyita abasawo aba wansi ba village health teams era nga omutendera ogusingayo okubeerako obujjanjabi ye health center fu abalala abawangudde ye Gertrude Lamunu owa 2 Rome era nga ye mwogezi wa Bea Footlo abayambye abantu abasukka mu 9 okufuna amawulire n'okuyambibwa okufuna obwenkanya ssaako kumanya eddembe lyabwe mu mateeka tufunye nnyo bantu abali mu Buganda region tuyambye abantu Gulu tuyambye abantu bangi nnyo Ekole, Jinja, so before being jinyo, yetu yambia mwa abantu betutu seko. David Birungi, omukwanaganya wa kampuni ya Airtel mu Uganda, agamba nti bayagadde okutumbula obuyiiya obuli mu bavubuka n'okwongera okuyamba abantu mu nteekateeka ey'okuzza ku magoba ge bafunye mu bantu omwaka guno mu nsimbi ze bakola. Tuveeyo tujjukize bannayuganda nti okutumbula lino eggwanga tujja kuyita mu baana abayiiya kubanga ffe nga Airtel omulimu gwaffe kuteekako amayengo. Obuyiiya bwonna we bunaayitira mu ngeri y'emu kampuni eno yasaze emiwendo ku nsimbi abantu kwe basindikira ssente naddala mu bugwanjuba bwa Afrika n'emitala w'amayanja okutuuka ku bitundu ebiwerera ddala 95 ku buli 10 Birungi agamba nti eno y'emu ku nteekateeka ey'okuddiza abantu mu gandaalo lino erya ssekukkulu abamu baali baatuuka n'okugamba nti sente ezisindika ssente ziri waggulu nnyo kansasulemu booda kiwandi waliyo booda ya siringi 10 kati ne bw'oba oweereza akakadde osobola mu kifo ky'okukateeka ku booda osobola okukateeka ku ki Airtel money kubanga sente zikugibwako oliba nusu 10 wokka Mark Jackson Kasule BBSKATI Faina Ageesigika kali mawulire Gambuuze goli mu kulaba oliko BBSKATI Faina mu kanyomero kaffe yakagazi obwongo olwaleero tukuleetedde amawanga agasinga okubeeramu ennyanja empitirivu